How is your relationship ne fango na boss alien kwanga ntira nyo kubala abaonga mwetwala na yee olya abafango nbakuletera nawo balerira ate when you meet mulaga olaganti everything is okay na ate wano ku social media nda watula bati bilala how good is that chenyezo kugamba nze okuva we navaye uwe nga ntandise oyimba ebyange situyogerangako okujjako olunaku lumu yali show ya TV ndala ne tusinkana okay ne nfukamira wewe twasoko okuddamu okusinkana era tetulina kye twayogera namugamba kimu kibanda nkwagala nnyo nze yadde wanta naye kyakabi nkwagala nnyo byebigambo byange bye namugamba so simanjali kuye bwe kiri nze ngazi omuntu kyenyinza okugamba nasiima nti we nabeerere we nafunamu nfuko muyimbi ndibuno obude nzano kuyitibwa awantu oba mubala noga lwai jango yimbe tukoyaka sente bwe kati oba chameko bacha bacheta no